nene byo planning nga totya budget yeggwanga negenda kusomebwa naye gwe kiki kyogenda okusupplyinga kiki kyogenda okukola kisoboka okubanga ewamwe temwasoma nawe tewasoma naye omanyi nti abo abagabana kusendeza budget bali amandaazi banywa juisi abo abantu balya fruits n'abasinga obungi babalagirira kati kulya bivaavava leeta nakati mu kyalo muyingiza ekibuga abali mu budget bali mu bintu binene oyinza obutabitegeera edda ennyo bakadde baffe bateganga ne bawuliriza budget kubanga baalina pamba ze nazaalibwa pamba waali era we nazaalirwa era we nasomera twalina essomo eryogera ku cash crops era nga zibuuzibwa kati olwalero simanyi nnyo kye babuuza mu masomero kati bakadde baffe nga bakeera ku budget ekyalo kyonna alina rediyo ng'abalala tebayinako olwafuna abagenyi kubanga bagenda kuwulira budget kotoni ayongeddwako mmeka kofi ayongeddwako mmeka simusimu beans sogamu bingi bye baawuliranga olwalero oyinza okutuula ku tv oba ku rediyo n'otowuliranga babyogerako kubanga ebimu tebikyaliwo tobbako naye byonna bye bagenda okusoma bagenda kukola enguudo bagenda kuzimba amalwaliro bagenda kwongera ssente mu masomero bagenda kukola ebya ICT bagenda science bagenda mwongeramu bagenda kukola gwe noonya nawe gy'osobola oziteegera aba ICT nabo tebalya kompyuta bw'owulira bongedde ssente mu ICT gwe nawe yongera okulima lumonde nawe yongera okulima muwogo nawe yongera okulima emiyembe nawe yongera okulima fene nawe yongezaamu amaanyi okukola emirimu gy'osobola katonda omugamba nti banteeke mu bajeti y'omwaka guno nga naawe olina wooziteegedde totya abantu bangi bagaana okukola emirimu kubanga atidde abantu nze nzenna banandaba nga ntambuza ffene ekibuuzo omulya abantu b'omuwa bamulya totya kigambo kino ekyokutya kye nabagambire ndisaba mukama mpeyo olunaku njogere ebigambo buli muntu bimunyikire bw'agamba nti totya si kutya mubi yekka nti agenda kukulemesa emirimu nti olowooza okuteeka akasendeko ku mudaala ate n'ojjukira bwe bagamba obulogo obeera mu katale noga nti owange sijja kusobola bulogo obeera mu katale kiki ky'onoosobola mu nsi olina okwesiga katonda lw'ojja okuwangula